Si ekyo Mustafa. Bw'oba tuwa ensenene tuwe. Tuwa ensenene naawe, otegeerekeka. Kenkuwako olya. Basi tuwe ensenene. Nze mugagga. Ozijja ewazuzu. Teri kwetoolera. Ojja tuwa ensenene z'abakazi abakuloga. Tulinako ensenene nyingi. Tuwe ensenene nkwegayirira. Ani amuloga? Kenkuwako olya. Nze Anti ne- tunyonyola. nze nenkola bwenti. Zivudde wa zo? Nena tuwe ensenene bannange. Njaka kasuka. Kyawe ensenene bazirogera mu soko. Lya soko olya kakamu. Lya naye. Saagala oweze. Kyenkubuza ensenene ozijja ewa? Mami Jede njazibuze. Nazimpeereza. Bano empa ensenene. Kanaffe bagase. Toli baka kasuka bukasusi. Olugase mu Kale, ddogo lyo. kale toolako. Weetooloremu. Leka ntooleko. Gwe nkuggyeko omukisa. Toola, Naawe. toola naawe. Toola. Leeta nno magalo kale. Tugenda kulyamu ensenene. Kale tuweeko. Tuweeko. Temuli kyayi. Ekikubo ekiri mu maaso ekya kyayi. Mu Ekiwanvu. pasenja ekiwanvu eyo. Omuli. Eh, mulimu kyayi. Ekiwanvu ekirimu kikalu. Ensenene naawe. Kikalu. Tugenda tuyinza okuba. Tebampadde kyayi. Kikalu. Tuyinza okuba bakukoowa. Oyinza obba wamwerabiddeyo. Ensene zange. Wazeemu. Ono yazzeemu osobya kuba tawa Siga ba nsene zange. Kwita ensene zange. Sima tubadde ffenna. Ffe tuli eno tukaaba. Abaana basenjaga. Naye kino Eno mmere. Mama, ensenene ozirako muceere. nyama. Nyama. Batumizza emmere bannange. Ensenene ozirako nyama. Ngeze, tumanyi.